kwaniriza ku cast media UG bambi gwali awena nkusabo subscribing ku mukutu gwa feguno tusobola kweyongera maso ange kisuka justice mujirabi nze wetwali wano mkuru Franco na soro kunjira ne mkuru Dagon rachi muise twenalaba oyo mwana gwasu ani Kafta najja ne mugamba nti mbadde nsaba olete baganda bongendende te mama niko ne lawyer mutese nga mazokula omusango bamuvunana ngenda okudda waliwo muna mauli omugwe sitajja kudda mukwogera n'abagamba we wisdom mulalu bwe mugende mufune wali ndaga muntu mufune sima ine baluwa yero si na hawe yali anva ku mabega n'alabanga bampisemulano akakaye wisdom awaleke wabaganye no problem nga saagala mulamuza mentioninge musango ogwo akubye tete tocha basolo kusiba obulamu bwe bonna naye bwe tukomyewo ekyo omukisa omulungi na hawe twadde twateeseza na hawe wadde omwana oli talina abantu bwe baba mu basike bango beeraga tusaba kubanga ffe tugulimu omusango guno teekawo olumu basooke mwogere ekyo omukisa omulungi nze nange ntuuseleeti nga basooseeri ne boogera kubanga singa tekubadde kwogera ngu abavunaana tetusazeewo era tewandibadde kukola ki ne bagendere munda one ekibaddeyo kyanjagala ntegeere Peter Nicola agambye bannange si gwe gwasoose gwe gwasoose. That is not the first time oyo mukwano gwange okunkola ebyo mwalaba naye lwaki yabimukola kino kye nalimba gamba nti mama w'omwana oyo obwavu buno nga wonoleeta omwana wuno omukwasa baganda be obulwa obwavu bambi n'atandika okubeera wa mikwano gye n'agamba era mbalidde nti wankola luli waliwo wanjira bbiya mu matu waliwo byonna n'abikola ki n'abyogera so kino eky'emyaka etaano kye ndayimubuuza yagambye ono mulaba ono emirundi gyankoze ebyo kukosa osobola okukola omuntu ebintu kubanga mwavu kubanga asimula ennyumba asiibaawo ki kino kye mbadde nsaba wabayo muganda wa Nicole oba omuntu yenna ennaku 14 zirimu okuteesa kubanga ebintu bya Nicole kuliko video mu nnaku 14 soko otunoonye noonya kale looya noonya maama wa Nicole musoke mutule ku meeza esegere ekintu ekyo then kijja kubanga ojja kukola apiiru nga bakuwadde emyaka esatu omulamuzi ono bane sinamulaba wakisa kubanga nze nange natya natya we nalaba nti ogwo omusango bakusiba mayisa kyobola kye kyandeeta weyoyo Kafta ne mugamba leeta omuntu yenna akukola ki akuliko naye nze mbadde nsaba wabaayo omuntu yenna nga amuliko jangu come out funa lawyer before naku 14 wanu tukulete mama Nicole tukulete lawyer we musoke mwogere mugende okwapiringa nga bitegereka kwanga osobola okwapiringa mu high court bone bagoberera amateeka nti amateeka gagamba gatya okuvunana omuntu akulete tocha life imprisonment olaba kakati wasoro mujja ku myaka esatu ne bamutwala ku 14 so chemba densaba so otherwise kino tukikoze leero tubadde ku Pretty Nicole enkya tujja kudda ku nankya oba olulala nsobola okuba nze gwe balwanirira wa president ono Franka oba Dagono nga balwanirira nze so kino tekikomye ffe twali twagala jasi bwenkanya mbadde nsaba okubuulira abaana abawala bw'osanganga bbaawo nga n'omukazi omulala nze nkuwa bwe magezi n'oba tomanyi byamateeka kwata bbaawo gw'oba okuba oba olina amaanyi osobola okuba omuwala nga Lidiya ng'omusanze ne bbaawo Lidiya ono ng'omusanze ne bbaawo n'omukuba Lidiya nga bamutuyaniddeko nnaku nga bbiri oba ekiro kiramba kati n'ojja omukuba oluyi nga yasuze ku nnanda bamukalirira essaawa 10 kati n'omukuba oluyi nga tannanywa deyoga tannanywa mazzi muganda wange Lidiya oyo n'azirika n'afa omanye ekintu kyoba oweretedde oba Lidiya asobola okuba wasikosero oba ayina asima oba ayina ebirwadde bye oba ayina omutima naye ng'omusajja bbaawo yamusuzeeko ekiro kiramba n'omusanga mu nyumba n'okola ki n'okuba nze mbadde ndowooza nga nteesa bw'osanganga bbaawo n'omukazi omulala anti amanyi ogayina kuba bbaawo ne wemba nze waba oli girlfriend wange ng'oli n'osanga n'omukazi omulala kuba munze otherwise ojja kuba omukazi katugambe wabeere wa recording bakuvunaana omusango gw'ototegedde osegere ekintu ekyo after all bano abawala si bebeekwana basajja ffe tukwana gwe kuba musajja waakwana omugye ku ki ku kkubo nze kye mbadde nteesa otherwise n'ekirala bannange ne mbakupuulu oba bino bye mukuba abantu ne waaba mubbi bannange w'oba okwata katambi ako nkwegayiridde teweeteekamu kubanga ojja kukuba omubbi ebyo bakuba bakuteeka n'omubbi ayina amateeka eddembe erimulwanirira ojja kuba omubbi afe bakuvunaane mob justice ng'omuntu yakoze eki yafudde so oba okwata simanyi okuba okubanga ababbi twabwetamwadda nange sibaagala however ate weefiriminga okuba mubbi
bajja kuvuna no japuna ebitongole bingi nnyo biri nagalale biri eyo tebina byakola oloya aveyo awolereza omubinga yafudde bakutwale luzira maisa anti watu omuntu so mbadde nsaba obutayita mwe stress tukolechi njagala okwebaza mukuru ono omukuru ono yaleeta ebitongole biri erebe byemulabye omwana agamba nti nno kugenda kusoma omukuru ono this is not all about wisdom njagala okwebaza ono Franka sirabanga mukulembeze ono ukyali ono lwaki mwebaziza ne muga Franka imiliyano waliwo omuntu eyita omukulembeze nga nebyakola tebiriiyo kubanga bino coordination byemulabye no two count ebibadde byangu wante wali gwebasasudde omukulu ono tebamusasula gwemula addaaga nono president Franka ono teri yamusasula naye waliwo sente eziyitinganye n'amasomero gwemulabye pretty nicola egula of course actually nekino kyemulaba nti bamututte mu rehab rehab asaba n'okuvayo weekses Fekasatu kakasa, esome tugenda difu na sitia chumkuru dagi. Wache tuliko, ne international gundi, vyo natu gende. Ni wanavela uite, mkubango olio mlamu za gambio, numwana mtu. Yeta ago kurehabitatinga. So, kaye, omotwa inzo kwebuza. Ate wache Nicola akabi ya maziga manji nyo. Echi soka Nicola akabi, omanyi mwana mtu. Yeka akati wewa gambio, muzayo. Obongo aloze za komera. Changambio obongo, katibu dusechi. Kukomera nga mayiba gana musiba mukomera kati omunnyonnyola nti rehab tekitegeeza komera ekya sose kikabirako maziga so ate singa badde muntu mukulu siki kwa mwana tatulanga P7 yewa awulidde nti kutwala mu rehab center ndowooza looza ye prison ge maziga so kakati tubadde tulina omugumya tuli wali twogera naye anti kati batugambye tulina omutandikirako counseling kati counseling alina tandikira mupe bambi pulite bambi nekovu bambi toka aba bambi sikomera anti kati eyewe ezomumba Abaganda siba gamba. Gwebazikuba. Katuina mubu ulianti eri. Of which fena. Tuwachi wangira sebo. Ne mama wa gambia impagira rehabilitation. Wango mwana wange yari yako zechi. Wana vila yonewebo mwezi gumobo emeka. Mama wa badori ya chogede. Aga itachina yako buzivu. However, ngechochige na masa cha rehabilitation. Mkuru daga Franka nange. Tuwe wadeyo. I think yabeso tumi kuturancha. Yes, yes. Encha. Isomero eto era wetu bifuna byonna tujja kujja abana mauli tubagambe tali atusasura waliwo international nebirabi agendo soma atanga byakabi yesem kaye emyaka esatu gino si mingi kumwana to me mingi neba nekamba bulire ebyaddala mulabye omulamuzi wa sosena atakawo kibozi ebyaddala omugramuzi abadde linient kubanga eteeka limugamba obasoka n'omulimani ngowe emyaka 10 nejo eyo aggravated torture Niye kati omulamuzi akikoze kubanga n'oli gwe basibye mwana muto banaye nga tuzze ebyaddala yakoze 18 omulamuzi era nze ndowooza singa bano baganda ba Kafta bakola ekintu munaku 14 n'obeerawo okuteesa bagenda okukola apiru nga bitegerekeka kiba kikola ki naye kati oli kiyateekako etteeka ligamba akikoze omuvunaana otya Kubanga mu video obuliwo bulaga okwata omuntu omuyiridde oyagala muyira amazzi omuyiridde matu video bulaga ekyo kibayitagulyeted torture kati omulamuzi bamugamba musibe maisa naye abadde linient nakola ki nagamba emyaka esatu I think nsaba munako 14 baganda ba Kafta mbegayiridde muveeyo sikyekyo daga baveeyo wabeerewo awe kuteeseganya kwamangu mangu kyembadde naye we munaapiringa nga temwogedde na bano Oyo loya nahaba mumumanyi yajanga kirwadde oyo nahaba yasoka tusibira bannamawuli oyo nahaba kati muzibuzibu alina obudde obusome ebyo ebyamateeka ebyo kale abalabala bikira mu kamera nga babanye batulugunya omwana ono bo